abali ku page yaffe the updates online page. Mr. Update. Mr. Update. Luka district nayo ngimaliriza. Luka district ngimaliriza. Luka district ngimaliriza. Nayo consultation yewedde ya Luka district. Luka district njagala babulira biki byensanzeeyo. Mr. Update byenjagala okubategeeza biki byensanze Luka district. Luka district esalagana ne Kamuli municipality oba ne Kamuli district bwe zisalagana naye njagala babulira Mr. Update biki byensanze Luka district oluvanyuma lw'enkola eno gye ndiko gye bayita village to village mobilization atenga bwe ngenda ngaba masks okutegeeza abantu bebereremu mu ngeri emu oba mu ngeri endala nolwekyo Luka district presidential consultation naye ewedde. Luka district presidential consultation nayo ewedde nabagambye Mr. Update sijja kuzikiza. Mr. Update sijja kuzikiza. Nolwekyo abantu beruuka nabo batulaze amaanyi. Batulaze amaanyi ag'ekika ekyawaggulu era bonna bagambye President wa Uganda Dako ye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ayagala okulaba ekibadde eruuka. Genda ku page eno yennyini olabe ebifaananyi olabe videos omanye nti Mr. Update bwe tutandika ekintu tetuzikiza. Nolwekyo yenteekateeka egenda mu maaso nga tuli ku village to village mobilization gwe twagambye nti abantu baffe tulina bategeeza kye bayita okwebereramu nga tuyita mu nkola eno eya mask to mask delivery oba district to district delivery oba village to village mobilization. Nolwekyo yenteekateeka egenda mu maaso. Mr. Update tewali kuzikiza. Mr. Update tewali kuzikiza. Mask nzigabye. Sagirinya mask nzigabye. Mask nzigabye. Bannange mbabulira mazima olwalero lwokka nyinza okuba nakakola obululu omutwalo mulamba. Nakakola obululu omutwalo mulamba. Abantu bonna bakkiriza ne bagamba nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye President wa Uganda Dako. Nolwekyo presidential consultation eya Luka district nayo Mr. Update ngimaliriza. Presidential consultation eya Luka district nayo ngimaliriza nabagambye nti Busogali gye eno njagala gikuba ngiteeke ku ttaka. Naye nga mumanye ngenda mu byalo byokka. Ngenda mu byalo byokka. District bwe malo givaamu then nga ndyoka mbabuulira. Bwe mba nkyagirimu sibagamba. Kuba mmanyi abanyampi bannoonya aliwa Mr. Update. Badde baagala banzingeko ekiro ne balemererwa. District mala givaamu ne mbagamba nti kati ndi wano. Bwe mba nkyalimu sibagamba naye nga Luka district nayo ewedde Mr. Update. Ensonga zitambudde bulungi nnyo mwebale kusaba kati ngende mu district ndala. Ngenze mu district ndala. Bobi Yanga webale kubaako. Bobi Yanga olengedde ekibadde Luka district. Olabye ekibadde Kamuli municipality. Olabye ekibadde Kamuli district. Mr. Update bwemba ntabuse nabagambye tetulinayo budde bwonna buli budde bwonna tulina okubeera nga tubukozesa okulaba nga tutegeeza abantu baffe bebereremu. Nolwekyo tulina time yonna yakwonoona. Time gye tulina yakulaba nga tutegeeza abantu bebereremu because obudde buweddeyo ate nga nominations z'obwa president zinaatera okutuuka. Nolwekyo nsaba buli omu akole kyasobola okulaba nga mu ngeri emu oba endala tugezaako okulanga enjiri entugitambuza. Ekyankoze obubi Mr. Update kalenda saabadde nazo. Kuba nayiga ngambye singa kale Segirinya wagenze ne kalenda. Kalenda mu ngeri emu oba endala next time lwennadda kalenda nja kujja nazo. Kalenda nja kujja nazo ne kalenda mbe nga mbagabira mask lero zengabye nja kudda ku phase 2 mu Luka district ngate ndese kalenda nenga mwebale kunsabira twabagambye tufulume ebibuga tudde mu byalo. Twabagambye tufulume ebibuga tudde mu byalo. Nolwekyo aba NRM ennugu ebatta bagala Labasegirinya byakola. Labasegirinya byakola mukebereko mulabe kyenkoze mu Luka district. Mukebereko ku page mulabe kyenkoze mu Luka district. Mukebereko mulabe kyenkoze Butupadengo. Mukebereko mulabe kyenkoze Kamuli municipality. Mulabe ebitundu byonna bya byalo ngangezaako okumobilizinga abantu okubeera ng'enjiri yaffe bagitegeera bulungi nnyo. Kati neeyongeddeyo
mu district endala era gye ngenda okubeera ng'ekintu nkikuba era kigenda kubeera massive and massive neeyongedde mu district endala era eyo district gye ngenda okumaliriza nayo then mbenga nkomawo mu kibuga Kampala ngenda kweyongera mu then ate nkozesa enkola yaffe eyalabadaba style nkomewo mu kibuga Kampala ate ndabe district endala gye nazzaako naye embeera egenda mu maaso yeeyo abantu bonna bali happy bantu bonna baagala Kyagulanyi n'olwekyo tewali kubuuza ne consultation eyeerukka nayo ngimaliriza n'olwekyo leero nabagambye nyina okubeeranga ekintu nkireka mubire ekintu nabagambye nyina okukireka mubire tewali kuzikiza tewali kubuuza kyetwagala kwe kulabanga Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abeera president w'eggwanga Uganda ekyo kyokka Mr. Update kyenneetaaga kyokka nabagambye ne bwe siwangula naye Kyagulanyi n'afuuka president ogwange guba guwedde olwange Mr. Update genda kewaffe nayo otuukeyo nayo nja kutuuka Asha Sharif angambye Mr. Update angai Mr. Update tololo nja kujja temutya tololo nja kujja nze Afi agambye Mr. Update we love you so much thank you for your mobilization thank you for appreciating Zamu Ahmed ogambye gwesegirinya gwasinga kulika police tensobola nange ndi musajja mugezi nnyo nange ndi musajja mugezi nnyo sebo nange neberera mu muganda wange n'olwekyo njagala kubategeeza ti Mr. Update enjiri ngitambuza abantu baffe maski bazambadde bantu baffe basomesezza okwebereramu abantu baffe mbagambye buli kimu ekirina okukolebwa okulabanga engule tujambala mu ngeri emu oba mu ngeri endala n'olwekyo yenteekateeka egenda mu maaso kati ngenze mu district ndala ate nayo nja kubangi bategeeza nga mmaze okugivaamu ngenze mu district ndala nja kugibategeeza nga mmaze okugivaamu naye Aida Nakesa ngambye ewaffe Bududa Mr. Update tukwetaaga Bududa nja kutuuka Adanso Jolin ongambye Mr. Update agendako ekiryocha nayo nja kujja era nja kubatuukako tulabe ensonga nga bwe tuzitambuza waswa Steven onge big up Mr. Update Kasule Franka ongambye salute you my one and only Mr. Update mwebali kusima bannange Isaka Sasa ongambye Mr. Update tukwagala nnyo webali tambuza ekintu nja kukitambuza ewatali kuzikiza kwonna Caroline Naboya ongambye Manafa district Mr. Update nayo gisaleko Manafa district nayo nzija Kuraish Goroba ongambye you need to change the car when you coming back to Kampala for security ndi mugezi nnyo enkoma oje ngendo koma we Kampala egenda kubandala nnyo nawe noli mugezi wambuusedda enyinza okuddira mwene motoka ndi fala sisobola ngenda funa yawe ekimotoka oba kyamanda oba kyamatooke Mr. Update patu komewe Kampala Adia binti Elias ongambye Lakai Mr. Amina Lakai namwe munindirire nzija bya Mukama Abbas angambye Mr. Update tukulinze esembabule nja kujjanja bas Steven ongambye Gomba tukulinze Gomba tuyina okujja eyo ye home base ya president wa for Uganda Dako Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bwambale ongambye Mr. Update otuukadde Kasese nja kujja nayogeddeko dda ne Madam Winnie Kiza era tujja kujja bannakasese tubawe masks Senyondo Francis ongambye naffe ab'ekiboga Mr. Update tukwagala nnyo Asan yangambye Mr. Update namulesa mamu wange akulindiridde mami ngenda musalako owe namulesa naye muwe maski Mukasa Mathias ongambye Mr. Chairman gwasinga nayiga Janks ongambye Uncle Seg stop doing live in the field era nange mara kuvaayo mulowooza ndi fala nange siri fala Augustine ongambye we need also masks in Entebbe people power mask Entebbe nja kuleeta Mr. Update ngenze mu district ndala nja kubamba bulira nga maze okubeera nga njituukamu naye nga mwebale nnyo mwenna abali ku the updates online page mwebale kubeera nga mugoberera ensonga Richard Bruno nkwagala nnyo ngambye tolo munneetaaga Jojo Joan ongambye we need you in Budaka nja kujja Kasule Franks ongambye can't miss Mr. Update because always keep updated thank you so much for appreciating Jordani Nakayeze ongambye embale Mr. Update ojaddi mbale nja kujja
Mbale nja kujja anza Mutyabule chairman wa banna Uganda ettake omubwati anza Sentyabule chairman wa banna Uganda omubwati ettake angambye Mr. Update tukwagala nnyo wane ettake take mwebale kunjagala take mwebale kunjagala Bazansinda Peter angambye naffe tukwagala nnyo Segirinya ettake muntu omu yatanjagala naye abasigadde ettake David Keith ongambye live from California webali kubako webali kuberanga ogoberera ensonga Anyono tugume Julius ongaye Mr. Update kabale tukulinze sebo kabale nja kubasalako abyamuka mabasa ngambye gwe hero waffe Mr. Update bambi mwebali kusima Richard Kalyango Owengo ongambye emphasize social distance Mr. Update okay social distance ongambye nje emphasizing ennyo tewali mutawana Jordani Nakayenze ongaye maskini Mbale we also need them zigenda kujja Afi auza angambye Mr. Update Fort Portal yono tusalako Fort Portal nja kubasalako Fort Portal temutya nja kubasalako David Kaizo ngambye anti when are you coming back to California kuzimu ku states za United States of America yesinga mu ebyobulambuzi najagala nnyo Walk of Fame Beverly Hills era nayitayo Mr. Update California nja kudda nayagalayo nnyo California eyo nayagalayo nnyo Kasana Zaina ongame Mr. Update nafa abe Itale Itale kamalo okugula airport Itale kamalo okugula airport nja kubamba tukako walwambuzi za Kasule angambye Nagirinya ali mu mbeera kinagirinya ajja kutereera temutya Nagirinya ajja kutereera temutya Medi Adams ongambye ettake Mr. Update tukwagala nnyo ettake tukwagala nnyo mwebali kunjagala abantu bettake Oliota Uganda ngema ogola nayo Mr. Update jangu leta masks abe mawogola njabba salako insha Allah Awiriba Force Dalio angambye mitoma mwetaga masks people power masks njazileta emitoma temutya Paulo Mugango ngambye Buganga jangu Mr. Update Buganga tukulinze Buganga nja kujja masks nja kuzileta Fatuma Nyanzi ongambye empiji nabaddeyo Fatuma Nyanzi oleka gwatandabye naye empiji nabaddeyo empiji najimaliriza empiji najireka kuttaka Mulindo wa Charles ongambye we need masks Nsambya Estates Kirombe Nsambya Estates Kirombe temutya nayo tujja kubasalako Capiso Jojo nge Mr. Update Buwenge ezo district zenjagala Buwenge ye Buwenge tetwabaddeyo Buwenge twabadde yeggulu genda ku the update so 9 page olabe kye nakoze Buwenge twabaddeyo mbadde neewunyiza Buwenge sinagendayo Buwenge namazeeyo nakubye Buwenge nagirese ku ttaka Buwenge umanya abantu bebuwenge kye nasanze n'omukyalo yampadde seggwange nnene Mr. Update ntuka mama Nagirinya atoko sampute supu osagana busazi Alex Rafta ngambye banda busujju Mityana district tukulinze Mr. Update onalebo Kalwanga naye ekintu akikwatemu ajatuwe ku masks onalebo Kalwanga abantu bakoda abebusujju nti bakwetaga Alex Sagala munamawule wa Daily Monitor sanyuso kulaba oyo Alex Sagala yakwata ka video nga police entwala kaguddeyo wali ku parliament niyo Alex Sagala waliodduka speed maker kwa Mr. Update nze nali mu speed ndowooza nga 405 kati neewunya Alex Sagala gwe yakwata video nga police enfubutula gwe waliodduka speed maker Alex Sagala mbulira nze nali 205 because nadduka ne kakoonayo kati ate gwe wali mu maker oyo yakwata video nga abantu alakagudde wali ku parliament bamuyita Alex Sagalo yalimbya afaayo byange sisobola kumwerabira Basalirwa Ivan angambye Mr. Update nafe wane katatu kwagala kata temutya Kamya William ngambye Busambaga Kawolo 100 masks nzigula again abagala masks contact Edi Mutwe bobo yagala masks contact Edi Mutwe masks obogenda zifuna bulungi nyo just contact my brother Edi Mutwe team masks Edi Mutwe team masks Paulo Muganga ongambye Kasubi Mr. Update tukulinze okay Kasubi message ngifunye bulungi nnyo Kasubi message ngifunye Shakira Reasons
ongambye gayaza jangu Mr Update gayaza tukwetaaga gayaza nayo nja kujja mbaletere masks temutya mube bagumu mube bagumu nja kuleta Apollo Semanda nsanyisa okula Patrick Kabugo ongambye bulasana lwengo eyo manyiyo bulasana Lwengo bulasana lwengo manyiyo nnyo oluvembirizi odda ku lukande oluva ku lukande odda wali waggulu ebulasana manyiwo nnyo ebulasana nja kujja nja basalako ebulasana eyo najjangayo aginyinda inayo n'amaka ebulasana aginyinda omumanyi mugana wange Patrick Kabugo ayinayo amaka eyo ebulasana nja basalako nja kujja ekintu kikube tukiteeke ku ttaka Paulo Muganga ongambye Kasubi Market tusegirinya tukwetaaga Kasubi Market nja kujja temutya mube bagumu Mr Update nze nkutte Mr Update nze nkutte mube bagumu nja kuba salako mube bagumu tewali kuzikiza lwekyo kamano gena mu district endala Mr Update nja kudda nga neno district njimaliriza kuba kati njiyingidde kankomewo